to you. Happy birthday, dear Lighter. Happy birthday to you. School anthem. Lighton omuto omulungi omwagalwa munnange otusiibudde ku lunaku lwe wazaalibwa wabula butamanya walumbe wateegera singa twakusibidde mu nnyumba n'otufuluma kakeeki mwe tandikusanze n'okalumaaluma ebifaananyi ne tubiraba enkeera nga buyise. Lighton omuto omulungi omwagalwa. Nabadde ŋŋaanya okukola story eno nga mpulira nange nkwatako ng'enkwasiza ddala ennaku naye w'osanga abantu nga bakomentinze nga beebuuza ki ekigenda mu maaso lwaki bayimba oluyimba lwa birthday ku mugenzi ki ekyatuusewo kimpaliriza okubeera nga story eno ngikola sinti buli omu yategedde ekyatuusewo ku Lighton Namubiru. Bambi omwana ono yafudde ng'agenda ku birthday shoot n'afuna akabenje era bw'atyo n'afa. Birthday yabadde ya lunaku lwa nkeera n'asaba bazadde be agende yeekubisa ebifaananyi nga guli omulembe nti weekubisa ebifaananyi bya birthday weetuuka n'opostinga ku olwo olunaku n'oteekako ku status bambi ebifaananyi ebirungi ebinyirira. Kati naye yabadde agenda kwekubisa ebifaananyi bya birthday shoot n'afuna akabenje era bw'atyo Mukama Katonda obulamu bwe n'abutwala. Kati laba Mukama Katonda wakola enteekateeka ng'olunaku lwa birthday olwo olw'enkeera ate naye bambi lwe balina okubeera nga bamuziika. Olunaku lwe yazaalibwa Mukama Katonda olunaku lwe yasalawo abeere nga aziikibwa. Naye bambi okusinziira nti yabadde birthday nga tebalina kyakukola wadde babadde mu maziga ag'ekitalo wadde babadde mu biboobe ne bayimba akayimba ka birthday ke kayimba ka birthday ke n'akasooka okuwulira akazitowa akayimba akakwasiza ddala ennaku akayimba akali emotion. Omuntu n'ayimba akayimba ka birthday naye ng'omuntu gw'oyimbira ali mu keesi ng'omuntu gw'oyimbira ali mu ssanduuke ng'omuntu gw'oyimbira ogenda mumuteekayo mu ttaka gy'agenda okubeera ng'asula ng'olunaku lw'omuyimbidde birthday tagenda kwata kambe asobola okubeera ng'agyesalira ng'olunaku lw'omuyimbidde birthday tagenda sobola kubeera ng'alaba ku birabo bye mugenda omuwa ng'olunaku lw'omuyimbidde birthday tagenda laba status n'emu ng'omuntu amupostinze nti happy birthday. Kaseera kabadde kannaku nnyo nnyini ddala. Lighton Namubiru bamuziika ku lunaku lwe yazaalibwa era bye bino byagenze mu maaso. Kankusaba subscribe ngano ku SMX Media tojja kubeera ng'omisinga update. Nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Ssebugwawo az'okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye onoonyeza omulimu gugaanye empapula zikutawaanya ssente zikuyita myagaana gyangalo otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheyi Ssebugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulomba mbereddwa mukubireko ku enamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa. Happy birthday to you. To you. Happy birthday, dear Lighter. Happy birthday to you. School anthem.